Mupowa baboy, bwe bugenda okupowa. People power! Ah, stop the music, stop the music. People power! Our power! Eyabanga eggulu n'ensi, tukwebaza olwa pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu, era Katonda waffe tukikusaba. Misede day light come, me not want to go home. Kati njagala muyimbe nange. Misede, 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 oh, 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 oh. They like a mommy wa go home. Mukitegedde? Ay, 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 ay. Moses has spoken, mama broken. I need that kind of girl looking my love flow. Hello! The people power, our power, NUP everywhere. Basebo ne banyabo abalungi, yeffe bammemba b'ekibiina ki National Unity Platform, kyekibiina naggwano kyekikyasinza amaanyi mu Uganda yonna. Kyawangula ne bakibba, pulezidenti waffe n'atalayira, Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Oli musajja mukulu eyakaddiwa edda akuba ez'okumagi ne yeewaŋŋamya mu ntebe ye. Bassebo ne bannyabo, a people power. Mr President, nsaba onzikirize nkwanirize wano we nasomera, Kawempe Muslim Primary, bulijjo wenjogerako. Nazaalibwa mu muluka guli ogwa Kawempe 1 mu kyalo ekiyitibwa Kirokole. Amazima ffe aba National Unity Platform tuli baddala. Bannaffe bwe banoonya aba candidates, babanoonya eyo ewala eyo. National Unity Platform ebaleetera mwana wammwe wa wano, kyokka nga gwebaleetera si wa bipaapipaapi, wabula nga waddala muteeketeeke, nga mmwe mwamusomesa, ate nga yasomera ku nsimbi y'omuwi w'omusolo. Yayita basebo ne bannyabo. Nalukoola amanyi amateeka. Tugenda kulwanyisa ababbi, abalabbayi, abakenuzi, abasibira mu bbwa. Mukama wange, babba ne galubindi zange. People power, our power, NUP everywhere. Jeno Museveni wenyweze, kino ekijja kya ddala. Ate nze mbabuulira, oyo omwami simutya, nze ntya Katonda yekka eyantonda. Bwe tuba tunyumirwa eddembe lyaffe, tetwagala kutuwaako magezi. Katonda yalituwa yamala. Museveni si yasalawo oba tuba oba tetuba. Ne bwe tuba ab'okuba abalamu, si yasalawo okuggyako Katonda. Obudde bumukeeredde ye ne banne, tugenda mutwalaganya. Basebo ne banyabo, akalulu kano akajja akanga 13 March, mukatwale nga akampankimpwanki akaleeta obuleesi appetite. Omukolo ogwa ddala, zino rehearsals, 2026 bwe tugenda okuseeseetulira General Museveni addeko wali ku mabbali erwakitula. Pulezidenti owaddala wuuno, agende madalaka atuule. Basebo ne banyabo, oyo Oyo a people power, our power, NUP everywhere, ra cha. Basebo ne bannyabo abalungi, kambagambe ebigambo ebyamakulu. Mulonde NUP buli okulonda lwe kujja. Bw'olonda NUP oba olonze amazzi amayonjo. Bw'olonda NUP oba olonze amalwaliro agalimu eddagala. Bw'olonda NUP oba olonze amasomero agalimu abasomesa n'ennoni. Bw'olonda NUP oba olonze eddagala mu malwaliro n'abasawo. Bw'olonda NUP oba olonze emirembe gyo, oba owonye okuddamu okutulugunyizibwa abasibira mu bbwa. Ekiseera kyaffe tugenda kuzzaawo Uganda, tugenda kuzimba Uganda empya, Uganda erimu eddembe, Uganda erimu Yeffe kibiina Honorable Mohamed Ssegirinya mwe yali. Ssegirinya baamukwata, musajja wattu Ssegirinya n'obwa Ssegirinya bwe atasobola na kusamba nkoko. Musajja akola mirimu gye, akolera bantu be, akuba na lwali lwe. Ne Ssegirinya baamukwata ne bagamba Ssegirinya yagenze e Masaka ewa oli mwami gundi, ne batema abantu ebijambiya. Naye mujjukire nti buli kulonda bwe kuggwa, ekitundu ekiba kitalonze Museveni akikolako ebikolobero. Si gwe gwali omulundi ogusooka oba ogwokubiri oba ogwokusatu nga batema abantu ebijambiya. Batandika okutema ebijambiya abantu nga Ssegirinya akyalina mu primary, naye bagamba Ssegirinya yakulembera abatemi b'ebijambiya. Ssegirinya nga MP bamusiba mu kkomera emyaka 2. Batulugunya Ssegirinya. Ababeera ku social media mulaba ebikolobero, tulina abaana abato sobola battottolera bye bakola Ssegirinya. Ssegirinya n'amaliriza ng'afudde. Ssegirinya yalwala, naye Ssegirinya baamugaana okweyimirirwa nga n'abasajja baabwe. Mulabe mu kulonda gy'emundu n'akuba omuntu amasasi ng'amala ennaku 2-3 mu kkomera ne bamweyimirira. Ssegirinya okumala emyaka emeka ne bamukola buli kye baagala. Bamala kakasa nti kati agonze bulungi, ne bagamba mute kinene kyawanga kigende kifiireyo. Era Ssegirinya yatuva ku maaso. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gamba bino basebo ne bannyabo, kuba temwazaala Ssegirinya yekka nga bwe mutaazaala Kyagulanyi yekka. So bwe bateekawo okulonda omubaka nadda mu bigere bya Ssegirinya nga bwe kirina okubeera, Mwami Museveni ng'akozesa abantu be abamu ku bo abatwerimbikamu n'ayagala kuno okulonda ku kyankalanye, kubanga yamanya mwamukoowa dda, akimanyi si kipya. Baganda bange, Museveni akimanyi temusobola kumulonda oba kulonda abo ba agenti be baba aleese wano. Kyannaku nti akozesa bantu baffe ng'atapinga mu bwavu bwabwe n'omululu gwabwe n'obutiitiizi bwabwe. Bwe balangirira okulonda ne tuleeta candidate, Mwami Museveni agenda n'amakinga sure afuna bakandi nga bwe mubiraba ku presidential, kuba president aba yeesimbyewo naye n'aleetayo bakandidate nga baabo, so that bw'anabba akalulu bano bajja kujja bagende bagambe aa bamulonze mu butuufu. Mujjukira gye buvuddeko okulonda kwa pulezidenti okumu, omusajja omu ow'akalevu akeeru yali yeesimbyewo ne basiba Besigye ne batta abantu. Museveni bwe yamala okubba akalulu, ono yasooka nti fe aba opposition twakkiriza Museveni yawangudde. Ye musajja y'omu, ye musajja y'omu, ye musajja y'omu gwe bakozesa nga bamuwa ssente eziweeretebwa abali b'ebisiyaga, n'ajja wano ate n'agezaako bisiba ku ffe. Naye Katonda w'amaanyi nnyo. Allahu akbar. Bamaze emyaka, bamaze ebbanga nga babayita ku buli rediyo ng'omulamu ogusooka, kubanga baabulwa kye batuwayiriza. Tebasobola kugamba nti tuli babi, tebasobola kugamba nti tulimba, tebasobola kugamba tulimba mu ddwaliro wali amalagala, tebasobola kugamba enguudo nnungi, tebasobola kugamba tulimba, tebasobola kugamba tuli bakozi bafujjo. Ne bafuna akabadi akapya ne kaba aha, abo babisiyaga nga tebibava ku mimwa, tebibava ku mimwa. Abaffe bamwami gundi, nga tetukyabawulira bwe mwogera ku bisiyaga, nga tetukyabawulira. Kyamala. twamala kuzuulibwa nga Trump azze ng'asaze ssente ne tumanya nti obuwumbi 15 bwe bubadde bugenda mu abo abasajja. Ono n'adda mu kyaki n'aleruka ng'enjiri gy'abulira ya bisiyaga, ono n'agenda ku rediyo yaffe n'agenda ng'enjiri gy'abulira ya bisiyaga, kumbe bali ku ssente za bisiyaga. Bwe mubasanga mubagambe nga tetukyabawulira nga mubyogerako busajja mmwe nga tetukyabawulira. Anyway, eyo kanveeyo. Mubategedde temubategedde? Abaffe yono ono mumanyi mukyala we ye, lwaki siva ku bintu ebyo? Katonda yatuwa omukisa ne tufuna Ssenyonyi. Ssenyonyi mumulaba mu mawulire, mumulaba byakola mu paliyamenti, kyokka nga n'amateeka yagamala already ali mu paliyamenti. Basebo ne bannyabo, mwe abamanyi omupiira, waliwo kye bayita scout, alaba talent n'agamba ono Messi akyazanyira wano kataka, naye singa mutwala ate eri aba muzibu nnyo. Basebo ne bannyabo, nalengera Messi wano ewammwe, ate nga saamulengera bulengezi, wabula baali bangi abaakabi. Mwalimu ba Cristiano Ronaldo, mwalimu ba Maradona, mwalimu ne baani baani ba mulimu ba Maradona. Maradona akubuzeewo wano. Mwanga Kivumbi omuyita ki? Naye mu kuvuganya okwo, comrade soko je comrade Magala, mwalimu okuvuganya, kubanga ebyaffe bye tukola tetutuula eyo ne tusalawo, tubireeta mu lwatu. Bonna abasajja baavayo nga balungi. Twalina muganda waffe ono Umaru Magala nga mulungi nnyo. In fact ba foot soldier bangi bali basinga kuwagira Magala, kuba ono Nalukola ayogera nnyo lulooyalooya n'aleeta because I thank you n'ebirala. Naye abantu b'e Kawempe twabayitamu ne mugamba Magala mulungi nnyo, naye Nalukola yali redde gw'oba otuleetera. Basebo ne bannyabo, tukolera abantu era tuwuliriza abantu ne bwe mwetulira. Basebo, ne tulaba omusajja gwe bayita Luyimbazi Nalukola Erias. Nze ng'omuntu nali mumanyi, nze ng'omuntu nali mwesiga nga nze, naye bino tebiri ku Kyagulanyi yekka. Kyagulanyi Yesu asobola okwesiga, naye n'abantu bonna bonna basobola okwesiga. Kyova olaba abantu bonna twabaleeta mu maaso gammwe ne mwagenda mutulamu ne muga, oh, si ono Nalukola eyali looya ow'amaanyi eyali awoza omusango gwa togikwatako, nti ono si ono looya abaddengawo nga bagezaako okwoleza aba foot soldier, nti ono si ono looya akola kino, nti ono. So seewuunya bwe twasindika abantu baffe mummwe akalulu ne kasonga ku Nalukola. Basebo ne bannyabo, mbanjulira muganda waffe gwe twesize okubasindikira okutukiikirira, bamuyita Erias Nalukola Luyimbazi. Naye ekyo tekimala, basebo ne bannyabo, tekimala, kubanga mmwe sebo ne bwe weetuulira MP tebamuyimiriza nnyo.